Tari, Gabri Joe, Ebera Ugandan Lifestyle, Amanya Mbeda Waswa Emmanuel, Facebook Waswa Emmanuel, Facebook page, geno la nge page yo, alituogereke mbo zeta, kabaja gula plotisi mujemu anguwe, plotisi weziri mwifebe nja uroja, huku beji olina, tuogetu la beji okula, nja kula mbikile watu shudungo, gula ploti yo. Oshite gede, atheto wezi construction yeja kuzimbira, zewa ploti ya kusawa ku Facebook, jetubiogeri la mchimanyi, lufu na my personal number, then Rose Construction ziyo jifunila kuziro msafu nena mnena chena na mnya msafu mwe mche nena mutano njaga natani kida uku mchala bambi mauli gano ganaku o mchala manyiki duanga Sasha Brighton gwe muita Joeri ya Nanozi gema nyage amatufu Sasha Brighton yoyo o mchala no njaga loku babi kila nti abalongo be baba darina olubuto la wilufu dem nduza nsomi uluzungo tufu lebaita miscarriage bambi chibinyo choku banga afiridua abalongo be baba dasubira okutusulirawo nabo kola ko doctor ndi omchalo no olubuto yaina abadde ina lwa balongo eranga agenda kuzala abalongo abalinganze naye munange ebyembi nawo mukama tasobodde kubanga bamubeze zao ero genda okumaliza munange ngolubuto luvudem era briefly ne baba nga bawuse abalongo bano yali abafuna mu mwami amanyikidwa nga Habat Shonga. Habat Shonga ye musajja eyawasa Dorothy Shonga omumalawi ono bwe basibye era Habat Shonga ye smart wear man oluvannyuma lw'okubanga obufumbo bwe ne Dorothy Shonga bwatabuka yasalawo n'afuna Sasha Brighton n'afuka manager we at the same time n'afuka boyfriend we so babadde okumala ekiseera omusitu bakunukkiriza omwaka nga balwaninga obulamu bwabwe nga bamaintaininga obulamu nga buli butambula nga buli kimu kiri mulala nga tewali kiganye but finally at the end of the story omukyala abadde almost asemberedde okuzaala kubanga amaze ekiseera nga alibuto tumaze ekiseera nga tukiwuliza era nga anytime tuba tumusuubira okubanga afuna atekawo ezadde eri abalongo naye munnange n'avuddeyo olunaku lwaleero n'agenda ku mukutu gwa social media Facebook ye n'atwiraako nti bannange olunaku lwaleero nfiriddwa abaana bange kibi nnyo kitalo eri omwana omuwala ono Sasha Brighton tusaba omukama akugumye byonna ebiganye omukama akugumye ate munnange tomanya ne gye bujjeeyo osanga olifuna abalala tukugumya nnyo nabagizime nabagira Sasha Brighton amuso musulira baka ku timeline ye muso kumusulira baka mu comment section muso musasira ko mu buntu manyi banya bamanya Sasha Brighton kitalo nyo munange kyo kubanga abana boto sobode kubanga bazala achibi okubanga bado balizo kumali kisera for some good time atene bayitambu isiwe batyo anyway byana tubikwa sakatonda ya manyi ekubo jetwa vera ya manyi ne tugenda so abera mugumu bera mchana mvumu I know you never know what will happen. Destination Jagenda. Tukusasi denyo lifestyle.